po jako akawuwo amasomero tugenda gata mu weeks ya babiri sichi tufu ministry evunanyizibwa ku byenjigiriza evudeyo ne sambajja ebizze byogerwa anti amasomero ga kugulwawo mu sabbiiti bbiri okuva kati nga ebizze bisansanyizibwa kana mukulire ku nsonga yen enaku ezatekebwa mawulire nga zigamba nti amasomero tugenda gata mu weeks nga bbiri basebo ne banyabo echo kibadde kiwani techava mu ministry yobyogiriza okusenzera ku mwogezi wa ministry ebyenjigiriza Dr. Dennis Mujimba okwogera bino kivudde ku mawulire okufuluma mikutu egyenjawulo gagamba nti makyamu tetumanyi eyi information yavaawa minister wafe teyakyogerako tetuwuliranga muzeeyi mukulembezi w'eggwanga nga kyogeddeko tetuwuliranga kabineti ngekyogeddeko ate kabineti byonna byesalawo bajja wano ku lwokubiri ne banyonnyola kyokona agamba nti abayizi babali masomero ga international schools nga bali mbibiina byabwe ebisembayo bobakuddayo masomero okola ebigezo byabwe abayizi abakozesa ekituyita curriculum naye nga yanjawulo singa yaffe wano eye Uganda abana abayizi bakozesa curriculum ezive ebweru naye ezakirizibwa kukozesebwa wano mu Uganda nga bayise mu matendera amatuufu kakati agamasomero gasabye olukusa Minister of Education nti tute finalist classes abayizi abo bakomewo bakole exams zaabwe ezisembayo final exams okusinga ebyo ebibuuzo ebyetaaga nti omuyizi akozese ebyuma oba ebintu ebirala byatasobola kubeera nabyo awaka omwogezi wa KCCA muwummuza Daniel Nwabine agamba nti ku mitwalo ebiri gye basuubira okugema mu masomero mu divisioni z'ettaano ezikola Kampala bakagemako omutwalo gumu n'okusoba nga bwagenda maaso n'okunnyonnyola tubadde twateeka essira ku kugema bannaffe abakolera mu masomero nga muno mwe muli abasomesa awamu n'abo abayambako mu masomero ku mirimu egy'enjawulo era ku mitwalo ebiri gye twadde tusuubira okugema mu masomero twakagemako omutwalo gumu mu lukumi mu lukaaga mu abiri mu mwenda ng'abo be tugemye Nwabine era agamba nti basuubira okuddamu okufuna eddagala doozi emitwalo kkumi olwaleero oba enkya olwonno baddemu okugema ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi guno ogw'omwenda nga ku luno bakwongera ku bifo naddala eby'olukale omuli obutale takisi paaka ko n'ebirala tusuubira okufuna eddagala ery'okugema erya AstraZeneca doozi emitwalo kkumi nga lino tuyinza okulifuna olwaleero oba olw'enkya tutandike okugema ng'ennaku z'omwezi mukaaga okumala ennaku ttaano mu kibuga kyonna ekya Kampala tujja kukozesa ebifo asatu mu ebibiri bye twasooka okuteekawo era nga bino tugenda kuddamu tubirangirire awamu n'okubiteeka ku mitimbagano egy'enjawulo Omwogezi w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala ki National Drug Authority Abbas Rumige agamba nti essaawa zino nga buli omu yeetaaga eddagala erigema ekirwadde COVID-19 bo ng'abeekebejja eddagala amaanyi bagongeddemu okulaba nga terituusa bulabe ku bannansi ng'ekitongole tulina okulaba nti eddagala erijja mu Uganda ng'ogaseko ne vaccines abakugu baffe basooka okuliekebejja kulaba nti tirituusa bulabe ku bannayuganda n'ebisolo byaffe era ku ekyo bwe tumala okulikebejja nitugenda ku katale oba nitandika okukozesebwa bannayuganda tuli followinga kulaba nti omuntu afunako obuzibu ku ddagala eryo oba tukiyite side effects
asobola tutuukirira. Omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainebyona agamba nti eggwanga terinagenda mu muyaga gwa COVID-19 ogwokusatu nga bwe bizze bubungesebwa, wabula n'akubiriza bannayuganda okugondera ebiragiro bya Minisitule y'ebyobulamu okwewala omuyaga ogwokusatu. Nga Minisitule y'ebyobulamu twagala kusambaza ebyo ebibadde byogeddwa nti olwedde twatuuse mu weevu ey'okusatu. Tetunatuuka mu weevu y'okusatu. Kyerwaki olwaleero tuze wano okubakubiriza nti tusigale tugoberera okulungamya kw'omukulembeze w'eggwanga. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Njagala bakubiriza tusigale nga tugoberera okulungamya kwa Minisitule y'ebyobulamu.